Okusobola okufuuka omugagga, omuntu alina okusooka ne yeerumya, ate okwerumya n'olabika nti osavingako kasente, noinvestinga somewhere n'olabika nti ofuuka omugagga. Okwerumya kuno ngenda kuba nkunnyonnyola, ate okusavinga ngenda kuba nkunnyonnyola, ate n'okwerumya okwo kwa ngeri ki? Nze Dennis Duke Onyala, mwe abaka njoininga olunaku olwaleero obubanga oli mpya, soko nyige pesa lya radio subscribing. Nabagamba ennaku nga bbiri nti omulamwa oba topic ngenda kuba ndeetangayo emu ku emu ezinaasobola okuba nti zikola zitya zitujja mu bwavu ng'abavubuka. Betugenda okuba nga tudiskasinga ku nsonga nyingi, sente ozikwata otya, sente ozikoza otya, abantu bangi ngenda kuba mbaleetera babayigirize ku ngeri y'okukola batya ey'okukolamu ssente. Noolwekyo sooka osubscribinge kubanga ensonga gyetugenda okubanga twogerako olunaku olwaleero y'ensonga ekwata ku buli muvubuka. Abantu bangi bali eyo bakola ssente naye nga tebamanyi ngeri ya kuzisavingamu, so nga ate n'abalala bakwata bukwasi ezo ssente ne beejalabya ne bakola ebintu ebitasaanidde. Noolwekyo olunaku olwaleero lwe tugenda okuba nti tukola tutya tuyiga, naye nga tetunneeyongera mu maaso neyongera obajjukiza nti we are proudly powered by MTN, era nga mulaba nja kujjanga n'emijoozi gyabwe tulabike nga tujogerako wano na wali. Naye ate teweerabira okuba nti ugenda ku channel ya Maya B osubscribinge, mwana muwala oyo alina ebyakabi. So ndese link mu description oba mu comment section, genda comment esooka oba nonya it's Maya B, ogenda kuba nti okola otya omutuukako. Kakati katugende straight mu discussion ey'olunaku olwaleero. Discussion ey'olunaku olwaleero ngenda kuba njogera ku mulamwa okufuuka omugagga, olina okwerumya olumu osobole okutereka kasente. Yes, eno discussion nga sinagidravinga in njagadde ensoke mbaweko I think life experience. Olumu bwe nali nkula saakuyira mu maka amagagga, nakuyira mu average family or average home. Most families in Uganda are average, so I'm not ashamed to say that, but even then I'm striving so much not to be okubeera mu average kind of life or average kind of marriage, whatever it may be. Saagala kati njagala bintu bituukiridde. So kyanyigiriza oba nafuna okusoomoozebwa kwa bika bingi. Olumu ng'olina kyoyagala nga tokifuna, olumu nga onoonya ssente nga toziraba, munfuna bulungi oba olumu nga school fees abula. But this is what I learned over the years, kati binasobola okuyiga kyannyamba nnyo n'enkola bwe nakola, mukama nannyamba n'ensoma bulungi n'empita n'enkola buli kimu n'enfuna omulimu. Omulimu gwange nasooka okufuna nali nkola ne total oba total, depending on how you pronounce it. Kati nga nkola ne total and I used to get around 1 million shillings per month or even more depending on how the month could have worked out. So nagamba bannange, sente kenzifunyeko ngenda ziragirako obwereere, anti nze nali nabonaabona dda. So kati nange kanzirye nemekola ntya nemekubonaabona. So I had reached mu Uganda kyaga nti nawiranga ntuuse sinze yali afuna kasente. Munnange, first of all, I was a very young boy and I used this money in so many things. Nagulanga buli simu gye nali njagala, nanywanga wine gye nali njagala, nakwananga buli muwala gwe nali njagala. But that was life, I mean feneyo gye tuva. So I did quite a lot of things. If it's a friend bwansaba ssente muwanga sikola ki nga seebuuzizaamu, ate nga n'okuzisabayo nga sizikola ki sizisabayo. I failed to actually invest this money. In fact, we waayitawo omwaka gumu nga yala ate neziddamu nezinkuba actually nisino omwaka gumu myaka ng'esatu nga nkoze ebyo byonna eby'ekisiru, nejjusa neŋŋamba I wish I had saved my money. You understand? So this bringing you back to the point, when kati mu bbanga eryo we nava ku mukogo mulimo total nenyingira mu media, became a bit challenging. Ningamba bananga, I wish I had known earlier nensavinga ku sente wange nengula ki oba akataka oba something. You understand? So nakozesanga sente nga sifayo about tomorrow. So this is the point. The point is okufuuka omugagga olina okwerumyangako olunaku olumu oba bbiri. Abavubuka bangi tuli eyo, tukola ssente newankubadde nti yes fine, emirimu gya Uganda si gye gisasula ennyo obulungi nti okay, omuntu afuna obukadde busatu ne bw'oba ng'ofuna 50,000
werumye ebintu ebimu oleme byetu oleme bikola. I usually tell my people, mostly my girlfriend or the people I've dated, really know this about me. We don't have to shop everything that we want, but we need to shop everything that we need. Somebody must be able to differentiate between a want and a need. Now, many of us here are buying wants and not needs. And if it's the needs, then we confuse the two. What is a need? A need is something that you cannot live without. For example, you cannot live without food. You cannot live without without what? Data on your phone. It's impossible. We are in a generation that really, really belongs so much on the internet. So, okwerumya kwenjogera ko kwekuno kwekubanti werekereza ebintu ebitali in the need perspective nogula byewetaaga. For example, you don't need to change hairstyles every week if you're a woman. No, you don't. You definitely don't. Niba ubanga uyagala keeping up with the standards, how? As long as you're still struggling, you don't need to do that. What do you do? Do a hairstyle that will help you save money. Do a hairstyle that takes a month. Oshigira. Bwenjogira kwerumya sogera ku kintu nti bowerumya ate ofenjala nedda gulemere naye teweja. Don't be extravagant. Be economical. Na ate don't be economical to an extent ndi oli we kubanja ulo. Tewe kubanja ulo, but just be moderate. Osimanyo wabuwa mfuna, nti toli yankoko bodidunaku. Impossible. Tojiria bodidunaku. Not that you can't afford, you can afford. But jirie muko mnaku satu muwiki maybe. Enyama mirundi ungebidi. First of all, nebine ebintu bye nkugamba, bidi healthy, biku yambo mubiri go, kubanti tofu na nduwade. So I'm not just teaching you financial, content, but I'm also helping you health-wise. Because some of these things, for example, You can't keep clubbing every other weekend. Nipubu inasente. Because every time you club, you're spending not less than 200,000 shillings because obala za Uber, obala katifaba saja fates, our spending expenditures are quite high because we'll get it out, or you know, maybe you're sanze yomu wala, umuguri dechokunyo baba wala, over to take a girlfriend out. About it's a bit understandable, tewagula na miyengi, unless those ones who buy. So, omuvuka enari yeyu, bubango ina chokola. Chikole ochibadidide. Omwezi gulimu enaku asatu. Monte geda bulonji. Funa budget and say, okay, every day, serum nga serumiza, nkose mituwale ebidi. Transport, mutuwalu gumu. Echokulia nechokunywa. Nebiyo nabiyuna lunch supper, mutuwalu gumu. So, 20,000 per day. Fubanyo, okulabanti, obera ne budget. Omusajja eyanjigiriza okuba nti nsavinga oba financial literacy yangamba bwati, do not spend more than how much you earn or more than what you earn in a day. For example, bobo earninga mitwalo etaano ababafuna akakadde tubaze nti okay, kati akakadde kitegeeza, let me count here, tulabye omuntu sente afune meka mu mwezi, abafuna akakadde kitegeeza baba funa sente meka, such that omuntu ategere nti bobo funa akakadde times divide by 30 kitegeza okukola ya mitwalo 3,000. The moment you spend more than 30, then it means you're going beyond your limit, you're exceeding your income. You understand? So mwababa debalooza nti kakadde kanji ndoza kati mukalabi omuntu aba akoye mitwali 3, nze sisobola akoye mitwali 3 personally. Why? Because nina ebirubirwa bingi, but gwe yena ali eyo bubanga zeokolera, then make it a point to spend less than 30, in fact even less than 20. How? Because you know it better. Wesalike ebintu byebitakola ki ebitali in need, nti bobato chiguze you can still live, bobato chikoze you can still live a comfortable life. Lwaki oba ogule engoye za 10,000 olunaku lumu? What? Why? Because at the end of the day, you planning senti zo bulungi
nti omanye okay guno mwezi bwemba savings mitwala 5 nenda kujjakke mitwala 10 ngulengwe. Have that culture. Now saving, katogere ku saving as we wind up. Now saving is very important because it helps you okubanti wetegekera ekije yo maso. I think sigenda ku delving so much into savings today. I'll come back maybe tomorrow and explore what savings is to the extreme. Byonna byonna byetaagisa ku saving. Nkuyigirize n'omuntu o saving otya sente, o saving a sente meka, o saving otya buli kimu kyonna ekikwatagana ki na savings. Naye omulamwa gwe tubadde ku lunaku lwaleero gubadde nti omuntu olina okwerumya n'otagula bintu by'oteetaaga bw'oba okyali single nga osuubira okuwasa mu myaka nga esatu oba ena. You don't need to get a double or a room ngedimu ebisenge bibiri. For what? Bobo subira kuwasa omuntu myaka esatu. Then maybe chikole nga wabulayo mwaka gumu obanga emyezi mukaga because you're expecting somebody to move in. But while you're still alone, don't do it. Tuje ebitali bya makulu obya makulu. Togula bintu byoteetaaga. Nze Dennis Duke Woniala. I'll be ready to reply to most of your questions down in the comment section. Mugende mu subscribing ku channel ya Mayabi. Nechilala mungobere ku mukutu gwange gwa social media, Facebook, Twitter and Instagram @DennisDukeUgentleGen. Enchanko maone savings temvao.